Olwali tugenda kutunuulira engeri entuufu ey'okusala ekyenyi ky'omwana omuto ate era n'okusala enjala z'omwana omuto. Ekyokubiri, bassebo ne bannyabo, tugenda kumanya kyajja kitya ekyenyi okuyitibwa ekyenyi ate era kyajja kitya enjala okuyitibwa enjala. Ekyokusatu kye tugenda okutunuulira, bintu ki ebituufu by'okozesa mu kubumbirira ekyenyi ky'omwana omuto, ate ekyokuna bye tukola mu kutuuza omwana omuto n'okumuwa emikisa n'ebirala eby'enjawulo, byonna mu vidiyo eno. Alamusiza bassebo ne bannyabo mwenna abagoberera vidiyo eno ku mukutu gwaffe ogwa Labuka TV. Bw'oba ng'oli mupya nga tonaba kwegatta ku mukutu gwaffe, nyiga ka subscribe ako weegatte ku mukutu gwaffe guno. Shiyalinga vidiyo eno ate era ogilayikinge ate era okomentinge osobole okubeera ng'ofuna obutambi bwaffe bwonna bwe tuteeka ku mukutu gwaffe guno. Bw'oba ng'oli mupya, Nze Daniel Balamaga ku Labuka TV n'omukutu gwa Nantagwa Buwuumi. Tusomera obutabo ku mukutu gwaffe ogwa Nantagwa Buwuumi, ate ku mukutu guno tukuwa emisomo egy'enjawulo egigenda okukyusa obulamu bwo. Teweerabira kwegatta ku mukutu guno osobole okubeera ng'ofuna obutambi bwaffe. Nammwe bassebo ne bannyabo abali eyo ng'oyagala okukulaakulanya omukutu gwo ogwa social media, ng'oyagala okutandika okufuna ssente eziyinza okukuyamba mu biseera byo eby'omu maaso, kuteekateeka content pikisi zonna gwe z'oba oyagala, ojja kubeera ng'otukubirako obeere ng'otwekwata. Ate era naawe ayagala omusomesawo ow'ekyama anaakusomesanga ebyafaayo, obuwangwa n'ennono, eby'omukwano, eby'okwekulaakulanya, okukubuulira, oyagala counseling n'ebirala byonna eby'enjawulo, tukugamba Enamba yange kwoyinza okubeera ng'onfunira akagatta 256 749 46 17. Ojja kubeera ng'oyogera nange era tujja kubeera nga tutambula bulembwe mu ngeri ya nkolo nakambi. Bassebo ne bannyabo, nga tutandika omusomo gwaffe ogw'olwaleero, waliwo ebintu bye tugwanidde okumanya. Ebintu ffe nno twewaayo okubeera nga tusomesa abaana baffe abaliddawo n'abalijja. Ekibayisa abaana kiva mu kigambo abanaasigalawo nga ffe tuvuddewo, kyekibayisa abaana abanaasigalawo nga ffe tuvuddewo. Mu ngeri bweti, balina ebintu bingi bye beetaaga okubeera nga bamanya bye batamanyi. N'olwekyo kyova olaba nti tugamba obukulu bw'olutambi luno, lusheyalinge ne munno, lusheyalinge ne munno naye yeyongere okuyiga. Toba wa ttima, sheyalinga ne banno nabo bayige. Bino ebintu byakuyambagana naffe, kyova olaba twewaayo ne tujja okubeera nga tubasomesa ate mubeere nga mubimanya. Waliwo engeri entuufu ey'okusala enjala, wabula ate ekyennaku abantu baffe abasinga tebakimanyi. Bangi bakola ensobi, basala enjala z'omwana n'ejjirita. Tekikkirizibwa.